abalabi baffe abalungi yabadde Mixed Media mujje baliko gye mutuusaako engalo amannya n'eddoboozi ankose ekipresent we Masaka City. Bambi nkusaba olikinge, okomentinge, osubscribinge ggwe omupya koona ku kadde obeere ng'ofuna obubaka bwetubatadde wano ku dda Mixed Media. Koona kadde ako omale okoone ku all obeere ng'ofuna obubaka bwonna bwe tubataddeyo mukuliko omwaka Happy New Year. Olunaku olwaleero nga ntuuse nga mbaleetedde ekisaawe kya KCCA abangi kye bayita MTN Omundi Stadium nga we kigenda okufaanana nga kiwedde okuzimbibwa. Ekisaawe kino ekya MTN Omundi Stadium kisangibwa Lugogo mu Kampala District kiri kuyiika eziwerera ddala nga okwata Jinja Road gwe batamanyi Lugogo. Oba osobola okutuuka ku kisaawe kino oba osobola okutuuka e Lugogo. Omulimu guno gugenda kutwala emyezi 18 weddu era kampuni egenda okukola omulimu guno eyitibwa Sajaven Construction nga kukuli bayinginiya bagenda okukola omulimu guno. Eno kampuni ezimbye ebisaawe ebiwera mu Africa ne mu nsi z'abazungu, ezimbye mu Germany, ezimbye mu Italy, ezimbye London, e Qatar, France ne mu South Africa, Cameroon, e Nigeria. Kampuni eno ezimbye ebisaawe ate nga biri ku mutindo era wane waffe Uganda musuubire kirungi kyereere. Ekisaawe kino kya MTN Omundi Stadium kigenda kufaanana bw'ekiti wammanga, obutebe obusukka mu 200 okuli obw'abazannyi, okuli bali free ne ba assistant baabwe, abakungu olusinga aba FIFA, aba government, aba ambassador da abazene waffe okulaba omupiira, bakoochi sako n'abamyuka baabwe. Ekisaawe kino kigenda kuba kiina obutebe obw'enjawulo obw'abakungu abo, abazannyi we batuula nga olaba obuli e Bungereza bwe buto bugenda okufaanana, abakesisi bennyininnyini basabusitiuti we batuula obutebe bugenda kuba bwa mulembe ddala nga bwawukanako ne bali abatandika, sako n'abo abazze okukyalira KCCA abazze waka. Obutebe bugenda kuba bwa njawulo nnyo nga buli mukayumba era enkubi batasobola kukola kubakuba nga naawe n'oba oli kabenki owulira ddala ng'obutebe bwa mulembe. Enguudo eziwerera ddala ennya eziyingira ekisaawe kino oba ezikifuluma ziya mulembe ddala, nga kuliko ab'emmotoka gwe bayita nga ziyingira nga zifuluma, pikipiki we ziyita nga ziyingira nga zifuluma, ssaako ab'ebigere gwe bayita nga bayingira ne we bayita nga bafuluma, n'ab'obugaali nabo babalowoozezzaako w'okayisa ng'ogenda n'ow'okayisa ng'okomawo, abalema nabo babalowoozezzaako ekintu kye kimu. Enguudo ezigenda okubeera kisaawe kino, ekisaawe kino kuliko kalina ya mwaliro gumu era nga kuliko era nga yeetoolodde ekisaawe kyonna, kalina eno ey'omwaliro ogumu naye ng'erinako amadaala, erinako basement we bapaakinga emmotoka okuli emmotoka ez'abakungu, ez'abazannyi, ez'abagenyi ababazze okuzannya ogeza ttiimu ebezze okukyalira KCCA, pikipiki, obugaali, basement eyo kweri kwe bagenda okupaakinganga ebidduka byabwe, abazannyi nabo balina we bapaakinga, bakapiteeni b'amatiimu balina we bapaakinga ssaako ne basisitanti baabwe, abakungu bali free ne basisitanti baabwe singa obozze nga weevuga balina we bapaakinga, bali free balina we bapaakinga. Emiryango egisukka 50 okuli egy'abakungu, ab'ebigere, abazannyi b'omupiira, bastaafu n'abatali bastaafu, amadaala agaliko kuliko era ne lifuti egenda okutwalanga abantu oba buyita obuwunguzi ku kisaawe kino pulaani weekubiddwa. Emiryango era ewafulumira miyitirivu ddala, egiyingira n'egifuluma wonna w'obeera otudde, oba otudde waggulu oba otudde wansi, we batemera tiketi oba we bakolera tiketi we bazisazisiza, mulimu oli agamba nze njanga gulanga ya mwezi, njanga gulanga ya mwaka, njanga gulanga ya sizoni, byonna bigenda kubaawo nga walaba e Bungereza we kiri, ne wano nawo kigenda kubaawo era kigenda kuba kikolebwako nga gw'ojjawo n'ogamba ze KCCA nsasudde mwezi, nsasudde mwaka, wogenda kuba abakozi abawerera ddala, parking yard okugeza abazannyi we bapaakinga okuli abakungu sitaafu ne bannaani sitaafu, bakapiteeni bagenda kuba balina we bapaakinga, baasisitanti baabwe balina we bapaakinga, bali free bakoochi ne baasisitanti baabwe, abagenyi oba abo ababazze okukyalira KCCA balina we bapaakinga, okugeza ttiimu singa eba erina bbaasi nga olaba Vipers balina we bagenda okupaakinganga, ab'amapikipiki n'ab'obugaali n'abo ababazze n'ebidduka byabwe nga muwagiza ze kisaawe kino. Kuliko diplomatic room muno abakungu mwe batuula singa oba tusitoyagadde kugenda
tuddeeri kukunyiga ngolaba omupiira, singa goba totuddeeri waggulu mu kirasha, singa goba totuddeeri mu butebe osobola okuyingira mu luumu eno, TV zibaamu oba entimbe zibaamu, n'olabira omwo n'emikwano gyo nga wonywa kaakyayi, w'olya kakipusi, w'olya kakoko, gw'onyumyamu n'emikwano gyo nga mwogera ku bintu eby'enjawulo. Luumu ezo zigenda kuba zitemagana ng'abantu. Eyo ojja kuba osasula akasente akatinitini. Amataala amalungi agali ku kisaawe kino. Ho, baba nkuyanja, amatala malungi, galinga matala ga benzi, nga ne bwabudde bwa kiro, gwoza nnyo omupiira ng'olaba bulungi. Tulaba nti muwana gali kitende, ate gano gagenda ku masukkulumu, gagenda kuba masufu, gagenda kuba ng'agaawa embula ennyini. Amatala gali mu bitundu eby'enjawulo, enabawagize batula nawo waliwo ga njawulo, agali munda mu luumu ga njawulo, ng'ematala gagenda okubeera kisaawe kino nga gakyetoolodde ebbali n'ebbali. Geeti eziriko ziringa 10 ezingira n'ezifuluma era nga zino zeggula zokka, zigenda kubeera automatic nga tusangawo omuntu nga singa oba omala okwazibwa eri ku mulyango ogusooka omukulu, ewasigadde gy'opaking emmotoka zo oba ne gye mufulumira ne gye muyingirira, kasaba banga sirikale bamaze okukyekinga, zigenda kuba zikusensinga busensinzi, zikugulira nga bo tebakukwatako, zisensinga nti ono nalina mu bomu akatayinaamu, ne zikuta n'ogenda. TV oba ziyite flat screen ezigenda okubeera kisaawe kino zisukka 20, entimbe gaggadde k'osobola okulabira omupiira nga gw'ogamya amaaso gange tegajja tunula eri mu kisaawe wabula kantunule ku ntimbe, nazo zigenda kubako kisaawe nga zeetoolodde munda ne wabu weru ne malumu agenjawulo. Kuliko museum oba ewantu wategekebwa history wa team ya KCCA, nebyo ebiwumbe ebigenda okubeera mu kala eza zaabu, ezigenda okubeera mu diamond, n'abo abantu abalina ebirungi bakoledde KCCA, abazannyi abazannyiddewo, abagikoledde ebirungi, ba sponsor bababadde nabo, byebintu ebigenda okubeera mu museum eno, ng'ogiyingiramu olina okusasula akasente akatinitini ne bakulambuza. Ye museum eno egenda okubeera kisaawe kino ekya KCCA, n'abo abawangudde emidaali egy'enjawulo nga bagiwangulidde KCCA bagenda giteekanga mu museum eno, nga mulimu ebiwumbe ebiraga KCCA. Ebiwumbe bino genda kubaako kisaawe kino era ku plan kw'ebiri, kugenda kubaako viral room oba kiyite video assistant referee, singa bababeera bakutemye, singa obeera okutta omupiira olina okwemulugunya konna referee ng'agenda kavaalo, muno mugenda kutulamu abantu abasukka mu 4, bagitaddeko room ya vaalo. Mwabatamanyi vaalo ke kakati vidi fukagenda n'atunulako. Merchandise okugenda okubeera nga kutundibwa ebintu bya kirabu okuli emijoozi, engatto, enkofiira, emisipi, ebikomo bya ttiimu byonna bigenda kubaako kw'ekino ekisaawe. Ebikopo, amasowaani, gw'oyagala zi sitiika byonna bigenda kuba bitundulwa kw'ekino ekisaawe kino ekya Philip Omondi Stadium. Restaurant n'ebbaala nabyo bigenda kubaako nga bitunda emmere, juice, snacks, enkoko, chips byonna bigenda kubaako nga walaba restaurant yennyini w'ebeera, era nga kuliko n'ebisulo singa gobo yagadde okusula, singa wabaayo omupiira ekiro nga KCCA ezannya n'otasobola kudda waka, ebisulo bigenda kubaako ng'osasula akasente akatonotono n'osobola okujja n'olaba omupiira gye pulaani gye baafulumizza aba KCCA ekisaawe ekigenda okufaanana. Kuliko jimu gw'ayagala okukola kanyama jimu kweri kisaawe kino, nga kuliko jimu eziwera okuli ez'abakazi n'ez'abasajja, era ba instructor bagenda kubaako nga bayigiriza abantu okukola obunyama obwo futibola oba bola bwabeera nabo, nga kuliko jimu ey'ewaka KCCA mwekolera bakadeide isimwe bakolera, kuliko jimu y'abakungu, kuliko y'abanani staff n'abatali ba staff, nagambye okugamba abakungu be babagenya abanene ababeda babazze, nga kugenda kubaako ba trainer abawerera ddala jimu bakochi mwe batrainingira, kuliko eyabaleefree nabo mwe batrainingira. We bakolera training kugenda kubaako indoor ne outdoor, ngenda sooka ne outdoor. Outdoor singa wabweru wabeerayo omuzira enkuba ennyingi eya kibuyaga amazzi gajjudde munda mu kisaawe, bakoleramu munda training, ate nga nabo kataafu mwekali omuddo mweguli omulungi, nga ttiimu zombi zoba zisobola okukoleramu ebeekyadde neno KCCA. Inido nga muli mu kisaawe abantu babalabaka omujagulinga mu mubukabukamu, mulaga obudyusi, mulaga kawaaka ky'ekisaawe kino. Ekisaawe kino kirinako omuddo, omuddo gugenda kubeera gwa kapeti naye guli omuddo gwe balimu obulimi, ng'ekyuma kijja ne kinyigako munyige nga si kapeti. Omuddo
nga bagufuyira singa muba muzemu ebugumo ngebyuma wansi bagenda kuteeka yo system singa mba muzemu ebugumo kyefukirira kyokka banyiga bunyizi wali switch ne kyefukirira singa kiba kino obunyogovu nga banyiga bunyizi switch nga kiteekawo kaka bugumo sawe kigenda kubeera nga kya muddo bakapetieni y'omuddo gwe balimu obulimi nga amazwe gaba gagenzeeko kinuunako manuune mashini zinuunako manuune omundi stadium resting room jite room mochiringira nga kuliko free wifi nga kuliko owekubisiza bufuselefi nawe obo yagalo teeka sibini nkya oba woyagala okusayininga singa obeera oyagala ojjukirweko oba oyogerweko owaliwo omuntu wa KCCA oba muzanyi yakolera KCCA birungi oli waddemba okusayiningawo oba ng'oyagadde wano mu resting room nodda ka wifi n'onyumirwa n'ojooga n'ebyana biwala dressing room abazanyi mwe bagenda okuwambaliranga maama nyabo nga kapteni ayinako lumu eyiye n'assistant we lifri ayinako ewuwe ne basistant be technical team nabo bayinako ewaabwe abakungu we banayambaliranga sana baba bagala okujagulingamu nawo kwewali amaduuka agagenda otunda ebintu ebyenjawulo okuli zi boutique restaurants supermarket byonna kwebiri kisaawe kino washing room itawo we banaabira awo wonna wonna wewali nga kuliko washing room ebinaabira ebisukka 20 ebyabakungu n'ebitali byabakungu abazanyi we banaabira wanjawulo neko bana abazze obuzza abawagizi okulaba obulabi kigenda kubaamu amazzi amafumbe n'ago agatali mafumbe gweyagala switch gye wenyigira kugenda kubaako TV ne radio ebiweereza omupiira gwa KCCA ssaako n'okukola ebintu ebiralalala nga boogera ku mupiira nga bigenda kubeera live kigenda kwetoloozebwa amataala wamu n'omuddo amataala gano gagenda kubeera munda ne wabweru nga kuliko emiti emirungi eginyirirwa okuzaama wabweru nga kuliko amataala amalungi nga kuliko ebiwumbe ebitoneddwa mu kkala ez'enjawulo ebiraga KCCA okugeza kuyinza okubaako abakungu abo basponsa n'abazanyi ababakoledde ebirungi ssaako ne bakkooki omuddo omulungi emiti emirungi ekigenda okubeera mu foomu ya interior wenyogera interior abasinga obungi mu kitegeera zidizayini zebakola munda za wudu obanga za plywood by'ebintu ebigenda okubeera kisaawe kino kungulu ne wabweru wenjogerera ekisaawe kino mwana gw'osaanidde olabe ku pulaani y'ekisaawe kino era kugenda kubaako ne kamera mu miti gino oba kisaawe kino bakyetolooze kamera zikola emisana n'ekiro kigenda kubaako diplomatic car okuli baasi ezo ezikima abawagizi ng'osasulayo akasente akatinitini nga kuliko n'emmotoka gw'osoganza saagala baasi njagala bandetere mu benzi zigenda kubaako benzi ezo ng'osasulayo akasente katini nnyo ne zijja ne zikukima naye bino bigenda kubeera nga kweri siti gye wasasudde abakugu bagamba ekisaawe kino kigenda kumalawo obuwumbi na buwumbi sente ze baayogedde nnyingi aba MTN ze bagenda otteekamu ssaako ne basponsa abo sente nnyingi nnyo ddala ezigenda okumalawo ekisaawe kino kijja kuba ng'ekisaawe ekisinga obunene mu Uganda muno n'okuba ekirungi mu Uganda muno ne mu East Africa kijja kuba obibalira mu bisaawe 10 ebisinga singa kinaabeera kiwedde ng'enteekateeka gye bafulumiza oba road map oba plan gye bafulumizza ng'eyiseemu ky'ekisaawe kino mwana wa maama ky'osaanidde weerabireko teweerabira ku likinga commentinga na ku subscribinga Demix Media amanya n'eddoboozi Uncle Sech president w'e Masaka City mbaagaliza omwaka omulungi mubeere bulungi mweraba.